abalunji nesimi okubanti nene de omuchali nafe ku program ya fenamu atulebanange muli mutya mugamba chi how are you how has been the week yes nze munange munasoji wadi muchisenyiga senyigao nenga tujja batu chikuba mpola mpola lwampa kamu mateka nenga muli mutya mikwano tukomyeo ne program ya fenamu atulianga bulijjo sawa za feziba nya olinakubera mukaga nange kenyini nga bujjo stella nambiri wanange mutumisi nze nyo ebayoga mukasira ka covid naye tukomyeo reloaded na ebyuma bipya technology mupya buli kimu nga ogenda okubeera nga okiraba munnange tulina n'omunnange we twakoma last week naye ngenda kuba nsooke mbazeeyo ku katono nnyo we twakoma last week era wenyini we tugenda okubeera nga tutandikira tulabe ate biki ebyaddirira nga tuvudde ku ekyo kati kambazeeko emabega tukomeo ate wenyini we tugenda okubeera nga tutandikira programu yaffe eya leero. Namwa tulira tukuletedde kamera ezenjawulo kamera zino munnaye nga zeeyambisibwa mu kujjayo buli kimu nga bwe kirabika ne bwuba mu nzikiza nga tekuli matala zo zikujjayo ekifaananyi munnange nga kiri kiriya nga bw'okiraba kabube mu nzikiza kabube kiro zo zikuletedde ekifaananyi nga kiri mu bulungi light. Kamera zino munnange zibadde zikozesebwa mu kitongole ekikesi eky'omu America ekya FBI naye nga munnange twakoze okunoonyereza nga naffe tusobola okuzifuna era ne tuzifuna bazikola omwaka 2019 twazifunye tubere nga naffe tuyongera okubeera nga tuzeeyambisa mu programu yaffe eno ey'okunoonyereza eya namwatulira tulina kamera gye twayise mini spy camera 1080p eyo kamera munnange ogiteeka mu kifo nga tewala teyina na weerabika ebeera ematchinga n'ekisenge oba n'ebintu byonna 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 ebiriwo n'obeera nga omuntu tasobola na kugiraba wonna weri ate nga ekuwa ekifaananyi nga kiri kiriya ezuuminga eyina motion detectors, motion sensors, n'akawuka nayo kubanga ke kayiseewo yo eraga. Agenda. Era awo n'amweyimbamu era okukakana nga bakoze eki nga babirwanidde mu lutalo lwali lw'amaanyi nga bw'olulaba olako olwo olujjukira abaaki maama wange mulwadde ali ku kitanda olunkola ki wanimpaddeko akasente nengena nemulaba esente ngulamu kusente sina sente olina sente sinaokyatinga ku simu ng'olina gw'okyatinga naye olina bamalaaya be bakucakaza okukyatinga malaya okukyatinga ne bamalaya kitegeeza nti kusaasanya sente ye kyatinga ne bamalaya bamalaya ki sina sente sirina sente wawangaalokola sirina sente sirina sente sirina sente Nze simanyi bannanga omwana alwana okufa kuba munne mbeera mu kutaasa buli kaseera. Njagala twogerekoko. Naye okusooka byonna njagala okimanye bebi. I love you so so much. Sina kyempitako. Okitegeera. N'agamba Brenda singa muzadde omwana omulezi ne bweba nnyumba eno. Bw'ogenda kugifuluma yagiyingire. Kikazi kibi ndowooza kimpulaningira nakuntemula butemuzi kitwale maali okuteeka amaka gano amaka gendimu nakyo kisoboka nsobola okikola yes teri kitasoboka nze buli kimu nsobola okikola kasita oba nga onzaalidde omwana musajja gwe ngomanyiddebanga ddene mama Lita kana akantu kagenda tukyawaganya wano tukyankalanya wano kana akantu kagenda tukyankalanya wano okitegeera buli simu nga bw'okiraba olaba wano mama Rita oyo omwana tewaliiwo era wano taata wabasangirawo nga bali nabasanga okiraba
Era n'omalonza ajyo omwana w'obulenzi sikulimba Brenda. Nze buli kimu nkisayininga mu mannya go. Allô, mami. Wasibye otya mama? Oli otya obulwadde? Ng'olabye nabwo? Nange ndi eno njiya sente, naye munange omusajja we musaba sente ng'ayomba. Iye, ayagala na kunkuba bukubi. Okitegeera buli kimu okiwulira ssebo? Mpulira. Emboozi oyo giwulira? Njiwulira ate njirabo. Omwami nga bw'ayomba okitegeera? Amugamba omwana wabula omukyala ono. Ono wange oba omulala? No, gwe nti nno oyombesa nnyo omukyala ono nkiki nti alina akaana kamu. Okitegeera? Buli kimu weewulire kaawo. Mpulira. Iye, ayagala kunkuba bukubi atagamba muno nina akaana kamu ayagala mwana wa kubiri. Sisobola kuddamu kye nnakola kuba naye maama olaba bizibu ku bizibu. Sisobola kutoopinga bizibu ate ku bizibu. Sisobola. Kati ndi awo ndi mukattu nsobeddwa simanyi kyakkola. Omusajja atabuse. Olaba nali njagala kujja wiiki ejja nkulabeko. Iye, byonna nga njagala bikuleetera lumu n'eddagala n'engoye ze wali ontumye. Naye munnange yeekyanze era ku makya avuddewo ng'atabuse. Atabuse nnyo era ekyokkola simanyi maama kati ndi confused bintabuseeko. Munnange maama omwana agaanye ate saagala kuddamu kukola nsobi gye nnakukola. Kati mama yali nsobi ki eyo gye mwayimwogerako ne mama wo? Mubuuze nsobi ki eyo? Family ki? Nsobi ki? Family planning y'ensobi. Wakola family planning y'ensobi? Oli mumako okola family planning. Ate mu family planning nga munoonya mwana. Nkusaba omwana, njagala mwana ate okola family planning. Kati yali aganye okunfunira omulimu. Iye, ayagala kunkuba bukubi, atagamba muno nina akaana kamu ayagala mwana wa kubiri. Sisobola kuddamu kye nnakola kuba naye maama olaba bizibu ku bizibu. Sisobola kutoopinga bizibu ate ku bizibu. Family planning y'ensobi. Wakola family planning y'ensobi. Oli mumako okola family planning. Ate otya mu family planning nga munoonya mwana. Nkusaba omwana, njagala mwana ate okola family planning. Kati yali aganye okunfunira omulimu.
okufuna omulimu kugana zala kikyotalya omwana akuze ali myaka nga 12 obera kya ku family planning nga bulina kukyenda byekisinza okubayombya mwana ndowooza olaba omukyota kuzaala omwana anoonya kunyirira oyina ku sente eyo. Sisobola kuddamu kye nakola kuba naye maama olaba bizibu ku bizibu, sisobola kutopinga bizibu ate ku bizibu. Sisobola. Kati ndi awo ndi mukatu nsobeddwa simanyi kyakkola, omusajja atabuse, olaba nali njagala kujja wiiki ejja nkulabeko. Byonna nga njagala bikuleetera lumu n'eddagala n'engoye ze wali ontumye. Naye munnange yeekyanzi yeesanze era ku makya avuddewo ng'atabuse. Atabuse nnyo era ekyokkola simanyi maama kati ndi confused bintabuseeko. Munnange maama omwana agaanye ate saagala kuddamu kukola nsobi gye nakkola. Kati kyagira gwe atayagala kuzaala. Nsobi ki eyo kuba nalaba nga wagisimbako nyesira ng'oli ne maama mbu maama saagala kuddamu kukola nsobi gye nakola olubereberye. Famire kati nkugamba omwana nkusaba omwana owooza famire. Buli kimu kyewuliireko. Ate saagala kuddamu kukola nsobi gye nakola. Bibyo. Ebyo tebiyina makulu. Kale maama. Sibimanyi. Eyo gw'ogimanyi ne maamawo. Kati olunaku olulala era kamera yaffe eno ey'ebweru. Okitegeera? Kamera yaffe twagiteekawo bweru ku geeti awo. Tulaba waliwo omusajja yali mulema. Okitegeera oba n'abasabiriza oba ki awo tetwategeera. Teeka wano tulabe. Anti teeka tulabe. Olaba wano nange leka tulabe fenna. Maama tuula. Leka tulabe omulema. Era ne bantu mwe nga muli batabuzi. Mama Rita leka tulabe. Atagenda tutabula. Byatabuse. Byatabuse. Tula. Omulema anona chika tulabe bintako tulabe omulema atulao tulaba omusajjo no omulema wamanya bugena maso yaje na ajichuso kugizeri Eberawo. Kale katula. Eberawo eri wakati wano fena tulaba. Mama Richard tonsunako. Lacho sunako. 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 Lacho sunako.
tuchari kari atuloga tuli kudogo wali bwenzi bwe tuli kudogo katulabo babo babo bwenzi wange bulete dogo katulabo kale kati gwe tugambe neda gwe tugambe tulekerawo aloga wana omumanyi tulekerawo aloga uchenkana yeye yeroga eh mama singana leta babake abaketa wano babaketa abalogo okitegera munangi tulabo okumpangira abalema akalema osang akalema kekaleta dagala kateke doko bakaleta dagala tulabo mulemo ono yaletanga dagala chitofo era nyaga tulabenge yaliletanga tulaba omulema nga jana konkona yajana konkona yali abuza gwe wano natula ku gate tukulaba kwolo wali wafulumyemu era wava wanse ani afuluma igwe okitegera Je suis allé à la maison. Kuwade edachikezi ngo tambu dogenzi si saga kudamu kufuruma kusange u saga la kudamu kufuruma kusange kugeti wani mchimani lao paga la kunye nene mire mbejange inavamu wavu ndi musanyu kancha nkalani tuntabula saga busaji saja kuntabula kalewe kale gano vulema saga kudamu kula bamaso gange toda wani muntu alabi na kasajja kalabi oshitegera wava wa manga ebweru no musanga ku gate yali ambuzo oyo woyo wa muzo mulema nina pulagula mukino omulema ulira soko sike omulema wa muvuma bubinyo no mugamba kichono na ku gate ya fe kichono ne wange kasajja gwe buli kimusebo kyatunulire ko atingera sagala bali na kunonya mwezinya sawana ko omulema bununachi Zina program na bulema. Nengambe chavu mbona. Tanyanjulilanga ko kaganda ke kalema. Ye banange ngo omuntu alabye na kasajja kanu. Okola wo chao. Aka kunde tiba bizibu. Che chikutuziza ho kasere. Ye banange kasajja gwa senga nino obutwa senga mbuko ano bunywa no. Okola wo chao jira obulema. Ochimwe. Todda wano mulundi ogwo kubiri. Nza kalema kanona chewan. Balema baganda. Nze sina ko muchika chewan pecho teri mulema. Yajja kigende yo wala. Kigende wala oze yali anonanga chikugeti. Ani nanga chenebuza. Anonya ngaze na program na balema. Buza ngoyo. Nze okubuza. Yajja mirundi ameka kugeti guno gwe gwase bayo. Gwe gwase okatera gula ka gwe gwase mba nayo. Teyadda. Teyadda. Buza buza. Wada mukumula bako. Nja kutegera omulema oyo ke yali anonya wa. Tugende mas. Obageti yange mulema ya jikuma. Akubuza nze sebo tukeno gendo ko sisinga no mulema. Aye. Tugende kale. Nabe ne babo genda mu maso, genda mu maso. Tubabula na yingi. Genda mu maso songa zikwale ma. Olunako olulala era tulema tulaba omulema ono ku laptop njagala wetegereze nyo wano sebo. Omulema. Na tutabula. Nada mama. Kana akasoti asoti yako. Ah. Kwandiko kuze. Ku kamera zebweru. Nada mama sinze blenda. Tulaba omulema ono. Oshitegera ku kamera zebweru zimukwata. Yeka kutanda, kutandi. Oshitegera. Yeja ku geti na konkona. Yange geti yange. Yes, era ku omwana wo ono gwayise yani? Yani mwalawo? Mwala wa Fierita. Aha. Kwaro yaja ku geti. Oshitegera. Ato mwana ante mumugata mu biwozi byamu. Ani kati bakula ono kino ki ili onani. Omwana wange mutate mumugata mu biwozi. Onani, onani. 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 Oshitegera. Kwa mbira ba yes webicha atambula nga mwetu ina okugenda ko kunya kurendo lwamazi abantu abasinga gwenna complain nga kachata agenze mu bulango kaka chatyo bulango gwenga oyagala okujira aba olunako
olomukaga nga terunatuuka luba olunaku lwakusatu nga temuli wadde akalango n'akamu sasula omutwalo balanga omutwalo gumu omwezi si mungi sasula omutwalo gw'ogirabe mangu nga olwomukaaga terunaba kutuuka ojagenda ku webusayiti yaffe abstv.ug kwejja okuyita bajja kubeera nga bakuwa emitendera mwoyitamu okubeera nga osasula omutwalo gwo olabe sheno nga temuli wadde akalango ate ng'olwomukaaga terunakola ki terunatuuka kamba awumuzeemuko katono tukomawo ku pulogulaamu yaffe n'amwatulira njagala obeereko tovaawo tuwummulamu katono tulina okulaba ekintu kino amazima mu nnyumba eno kiki ddala ddala ekigenda maaso tovaawo gwe tukomawo.